Dawudi ayogera mu Zabbuli 27, Psalms 27, ayogera bw'ati olw'ekumi n'ebbiri nti tompaayo eri abalabe bange, tompaayo eri abalabe bange okunkola bye baagala, tompaayo eri abalabe bange okunkola bye baagala, kubanga abawaayiriza bangolokokeddeko, n'abo abassa omuka ogw'obukambwe. Tompaayo eri abalabe bange okunkola bye baagala, kubanga abawaayiriza bangolokokeddeko, n'abo abassa omukka ogw'obukambwe. Dawudi kyava agamba mu lunyiriri olw'ekkumi n'essatu nti nandizirise singa sakkiriza okulaba obulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Obulungi bwa Mukama togenda bulaba ng'omaze genda mu ggulu wokka, naye wano w'olabidde obubi bw'ababi w'ogenda okulabira obulungi bwa Mukama. Zikubire waggulu obanga okitegedde. N'olwekyo tozirika, kubanga n'abaatusooka okuyigganyizibwa, abaatusooka okuwaayirizibwa, abaatusooka okulumbibwa tebaazirika, baasigazaawo essuubi.